Retire Mary Ogambotia. K.88. Sharinga. Tapping up screen. Made njagala kuyita wano. Mpola mangu mangu. Ninaje ndaga. Umaru King itasubia. Wechidi. Ankoloni King itasubia. Okay. Made sa anyway tuba batono. Na ye chechigana kutapping up screen. Mawele banji. Chikugana kusharinga. Kubanga ino message nze ndi mubulizi wa njiri. Mbanja gale njiri etambule, tambule, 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 tambule. Queen Momo, thanks for the gifts, mami. Ya, okay. Nsobolo kuitira mu wano kati sawa zino. Nti tune writer nkulamusiza. Okay. Mpuliriza bulungi. Bana abantu baina ekintu ekibasumbuwa. Mukope ku tune, mukope ku tune. Temukola ki? Temu. Bakuita batemu ubala nyo mnyige nyige kupupesa pesa wamwe. Ngati uni wakola. Nange ntuu sesebo. Ngati uni chakavi. Message zota. Na Uganda ziba tuka ku. Message zo igiriza avani mitie mito. Respect yon jasi galanji kuwa. Mpozi no kujukiza nti. Live uje mkoze lero. Neku Facebook ujeri. Osobolo kujia ku Facebook. No jayo kujeyo. Osobolo kudownloadinga. Yo kuchikiriziwa. Naleka ko kudownloadinga bobo ya galo downloadinga ya mpozi message zenzizo kubawa lero nabasubizo jiwa wajo na yonu nakula jo na yonu nakula yonu nabasubizo tingenda kukeda ko nesikede ok ebigena maso vili kwebiti Museveni baba labio nabio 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 baba la na kwemuna Uganda tolimo chivalo katichagulanya asitude na akusitula na akuza mchivalo. Yensonga lwachi Museveni kati sawa zino bana Uganda alinga nga abalaba muko ku mugaso akwata no bwano buli ku TikTok wano nabutwale guru babo wewe ku sente abwe kukutilizeko obo bwana tebufuna mu Museveni Museveni yabufuna mu kanchi kudilemu obo bwana tebuina chebugenda kufuna mu Museveni Museveni yagendo bufuna mu nnyo lwachi nti Museveni yetaga abantu nti runo lutalo chagulanye Museveni yegomba gasenganze chagulanye kubanga chagulanya ina abantu Museveni tabayina Museveni aine mmundu aina buli chimu na ebyo byonna byonna tebikola nga toli ku side ya abantu mpuliriza bulungi kati chagulanya asitudde abantu abazza mu kibalo Museveni yali aparedinze abanna majebe yali ataddeyo simanyi ba Jeno Bilali nga ataddeyo simanyi ba Tinyefunza nga ataddeyo simanyi ba Tumukunde nga ataddeyo simanyi bano ba Mbabazi nga ataddeyo simanyi bano ba Besije nga ataddeyo bano simanyi ba bakaido tafiri batega atega buli season yaji atega yoba namaje banamaje banamaje ngechintu bwe kibange kibava mu ngalo ekiva mu seven mu ngalo wakili kidda mikono jaba namaje banne bwe bakoze ebikorobero puliriza bulungi gwe muna Uganda toli mu kibalo gwe muna Uganda bakulabanga farm ngali mu farm nti balunda bubuzi nti ako obaka logo yi baba bagala kabagende kabachimira amazinga kagenda kachima yensonga lwachi bakugamba nga gwe va mu byobufuzi ebyobufuzi bive mugenda wekolere milimu jo nga kibalinga bakugamba nti ebyobufuzi biina kuba byabwe atenge ebyobufuzi bye bidetermininga ne ku milimu jo okola gwe ne babi kugoba mpuliriza bulungi bana abasajja chagulanye yabakole ekigenyi nagenda asitula bana Uganda nabazza mu kibalo atenga mu byonna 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 bakoze bana Uganda muna Uganda wadda mu kibalo aba abasendezi abasenzeri abasende saluti kati ekintu echo bakirwanyisa kiki abalemye okufuna teri muna Uganda abesiga naba bakolerera baina naba genda ni bakolerera mu seven aina basa sula busasuzi kitegeza ki ndi runo lutalo tebaina wo chance ne kubanga eva muna Uganda ya salawo chagulanya yajja na gamba power belongs to people chine ekintu kya abantu neba liyeli sebo kati sawa zino bageza ako kutambuza message ndoza muziulira muhozi yavudeyo na gamba ndia bine bintu ndie oina kuba muna majo wa muna polisi chitegeza ina kuba mkwata mundu nawe iso na gamba chintu tetu inza chiva wa au netuvao mau unajia na gamba chagulanyo obo ya galobu inza gendo ukwate mundu funaba kwate mundu besi jenajia na gamba genda munsiko genda munsiko ntigwe muna Uganda civilian toli mu kibalo kyabwe toli mu wadde kati kyagulanya akusitudde akugamba people power yensonga lwaki mu seven wabasindika abantu abatulwanyisa abamukolera tebatuyita ba people power batuyita ba NUP ndi eva buli wobera mu kibiina buli wobera wa kibiina oba oli mu kibalo kyabwe yensonga lwaki wayogeranga biwayogera ne bakubuza goyogeranga ani ninga Uganda gwangalyo ojina kosea bali eri abakulu baina kukuweleza gwe
Osigibi, baina kukolera gwe. Kati ekintu ekyo kibaluma. Nti omusajja abazuku siriza abantu, ate abantu tebabasobola. Gwe munna Uganda wona otegeerera amaanyi go mu kino ekintu. Ojja otegeerera nti Museveni talina kyali wadde akatono bwe kati. Nkubuulira. Ojja kitegeera nti Museveni talina kyali wadde akatono. Wuuyo sawa zino yekukutiriza ku TikTok. Eyaggulawo ka akawunti. Omanyi lwaki bekukutiriza ku TikTok? Omanyi lwaki batagetinga abo abalina ku following? Lwaki? Balowooza nti osobola okukonvinsinga following eyo ekufollowinga n'obalimbalimba n'obabatwalira beetaaga gwa following abantu abo. Tebakyasobola. Tasobola kuyimirira n'agamba naye ngenda kutereeza mumpagire temukyasobola muwagira temukyabeesiga tewaliwo asobola kuva mu gavumenti ye ne mumwesiga ne wabakoze statement ezifaanaganako zitya ne wabakoze ebirungi ebifaanaganako bitya ekintu ekyo kibaluma nti kati ate muzuukuse ate mugenzi ozuukuka nga ate babakoze ebibi bingi tebakyasobola kubalimbalimba oba muntegeera tuli fena oba neeyogeza nzekka ekintu kiri gye muli mwe. Chukula bachagulanya gamba byonna bajja bikola naye gwe bonozuukuka tebalina kibali. Byonna bajja bikola naye gwe bonozuukuka tebalina kibali. Bana abasajja we bajja mu buyinza baapulaninga ekintu kya myaka na myaka na myaka na myaka. Namu ababalwanyisa mulina okulwana nga mukimanyi nga mupulaninga ekintu eky'emyaka n'emyaka n'emyaka n'emyaka. Okategedde? Ye kubanga tosobola kuvuganya n'avuga Subaru nga gw'oli mu kalawumu. Never. Karawo mukaina wekagenda kukomya Subaru inawe kola ki obompulira nawe inakulota biroto binene okulwanyisa we biroto ebiki ebinene obo kategedde nti mwe eva mubaddenga muloto buno buloto bwala isi somesa abana kasito somesa abana nozimba yokayumba ngomaze naye uli omusajja ye yakitegeera wabera nobuyinza naka kayumba kozimbi akakugoba muye nakasulamu obo tegeera njye yogezanze ka oba we muli okategedde. Munansi bonobera obuyinza ojja kuba nekicho bali eri abasajja sebo yasalawo obobera kutaka ejimo batoliberako oba oli bulungi oba olina kuba bubi yesebo byonna byonna yabisalirawo oba olina okufuna mu byokola oba tolina kufuna byonna byonna yakola ki byonna byonna yaditamininga ku ebyo kati gwe namala nakugamba bina ate byo biveemu ngalinga gamba nti byo bibye gwe genda eri okole era bw'ovaayo n'oyogera bakubuuza oyogera ngaani ngaate oli munna Uganda kimanyiddwa ti power belongs to people constitution ewuyize bukuwa naye bo tebagoberera constitution be bafaayo ani gwe bagenda osiba oba muzizi wa misango batagitaziza bo be bafaayo ti kati tumusibe kubanga bo ne bwe bazza emisango we basalawo tebasibwa kyabwe ekintu kyabwe kati gwe n'okibeeramu ng'okiri wakati ng'olinganga endogoyi oba ng'olinganga embuzi oba enkoko nti ku Krismasi omukulu anondamu leero ndyeyokaliwa kati kyagulanya ze akusitudde akubikudde amaaso akulaga awali amaanyi go akulaga nti bali eri balina kukolera gwe munna Uganda. That's why ennaku zino mufaayo kubigenda mu maaso n'ogaba enguudo nga tezikolebwa n'ogaba ebuli bw'enguzi nga bungi n'ogamba ebyomulimi nga bifa bufi nowe mu nsawo tukola naye ngaakasente tetufuna mataka gaffe nga bagatugobako ebyenjigiriza ani afuna omulimu abaana baffe nga tebafuna mulimu ekyo kikolebwa lwakukuggula maaso luli eri wakolanga ng'ogamba mwana wo amala okukola kweyiya weweyiyayiya webigaana wano ng'ogendako mu bawalabu kitegeeza gwe bakikugobyemu tofaayo nakumanya lwaki biganye wano wano pasita najja n'akugamba nti wali waakuloga nibasoka bakulimbira awo kuddogo lyakuloga bakuloga naye nga pasta eyamutumye yani ye Museveni gwe wegendereza machacha agasinga obungi BSFC bebabeera bebakuba nekyagulanyi bapasta byali ase kyagulanyi mujjukire ebibadde wa basumba bamwe bano basimanyi bano abalala basimanyi bamondo simanyi baani kati gwe munnayuganda kitegeere kino nti eva obadde baakusiba kati sawa zino tukusumulula. Wetuba tetunakusumulula ne Uganda empya ejja kulema kubanga Uganda empya gw'okimanyi gwe Uganda eno kimanyi ng'agamba nti omubbi yeeyiya omuleka ne yeeyiya eyalidde ssente z'enguzi gwe yalidde ssente z'omuwomusolo gwe mubemuwaba butebe obuyoyofu mu mikolo gyammwe baakupuroguraminga omukulu ye yayogera toyina kwogera nina gwe njogerako naye wano oba neeyogeza nzika kyagulanya asitudde bazze bakugambye muhoza gambye wotaba munnamagye oba wa polisi tosobola kulembera Uganda tebajja kukkiriza
Museveni nakulaga nti abamuvuganya bonna bonna besije munnamaje. Tumukunde munnamaje. Bilali munnamaje. Ne bakulaga wano Kinyefunza Sejusa munnamaje. Bano bamba bazi bonna bali mu nsiko. Bonna bannamaje. Osegede. Ne baba kupaledingira wali. Nti bwoba oyagala kukulembera kale oganye Museveni wakirironda mubali. Ekyo kye bakugamba. Nti gwe toli mu kibalo, toliimu. Si bibyo bino. Gwe bibyo bya kugenda kubakolerera kubaleetera. Oba nfuna. Kyagulanya akusitudde n'akugamba, ah, power belongs to people. Gwe osala waani afuga, ani atalina fuga. Gwe osala waani akuweereza, ani atalina kuweereza. Kibaluma. Bala babafiirwa buli kimu. Bafiirwa buli kimu. Ekintu bwe kinadda mu mikono gya munnayuganda, nga munnayuganda oyo talina bikolobero, talina be yabba. Then, ajja kuba asobola okutunuulira ani yabbaani. Naye we balabanga munnamaje naye yabba. Nti otafire ndiye. Nti otafire nawe wabba ndiye. Kati gwe otafire onofuna obuyinza. Onotandika okukwata ku banno babbi banno we mubaddenga mubba. Kitegeeza ki? Museveni agenda kuba wambye Museveni. Okategedde. Kati tetulina kuba wa tutunula buli kaseera. Ne tutunula anga eno neno. Kyekiyinza obaleeta mu buyinza. Kyekiyinza oleetera Museveni okweyubula. Ne tutema. Amatabi ago. Tetwesembereza. Ne tugatema. Kati Museveni eva atusulire entalo. Museveni tumupangire ku lutalo nga ffe tulumupangidde. Tulekerawo okulinda mbu atusulire kino tugaane. Abitusulidde ebbanga lyonna bukyanga atandika kufuga. Yatusulira mabira era yawunzika mutemi. N'atusulira ajja alinyisa emisolo. Ani ankubira? Ani ankubira? Ani ankubira ono? Oulira, ompulira kwoli, azatu suulira emitego. Yagenda n'abalimba limba mu ate mabira, simanyi biki biki, n'amuguza baki. Ne tukaaya na bannayuganda, era twawunzika mabira munda bamutemye temye. Osegedde, binazenga abikola, kano mukategeere. Azenga atusuulira ebintu ne tuwakana. Tulekerawo okulwana mu olw'okuba alina kyatukoze. Kubanga tuyina ensonga z'atukoze nnyingi ezitumala okulwana. Kanga kudiremu. Tulekerawo okulowooza nti alina tukola kino tulwane. Nti bw'anaakola kino tujja lwana. Tuyina kulwana kubanga atukoze bingi nnyo ebitumala okulwana. Banaye. Naye yesibye ku ssimu yange nsobedde. Hey, I'm going to call you back. Ish. Ompulide. Taina kutusuulira. Musimanyi bw'anaakola kino, abo obuntu butunafuya. Obo obuntu buli omugamba bw'akola kino nga tulwana. Bw'akola kino nga tulwana. Bw'amala kikola, muba mugenda nafuwa mugwe mu amaanyi. Tubala kalyeri. Nti munnayuganda tetulina watu wetu munafuyiza. Yabuleeta ng'abuleeta oluusi nga tagetinze ggwe obiveeko. Akimanyi ne bw'anaakola biki byonna byonna byonna. Bw'osalawo omulwanyisa ojja mmuggyako. Kanga kuddiremu. Museveni akimanyi. Ne bw'anaabikola byonna byonna n'akola byonna bw'osalawo omulwanyisa ojja mmuggyako. Kati ye kyafuba okulaba era kyafuba okukola gwe kukumalamu maanyi obiveeko odde muziri ensonga vva mu by'obufuzi. Ebyobufuzi biveeko genda okola emirimu gyo. Okategedde tojja sobola ekyo kyayagala okutusiiga. Buli watuleetera ensonga. Ensonga eyo n'etuuka ng'etukola ki? Ne tusituka ne tugamba tetukkiriza. Buli wekimala ne kivaawo ne kituukawo. Then ng'olwo alyoka akugamba abantu abamu bakola batandika okunafuwa. Kati mulwana olutalo luno ng'ozze omazeeko ng'okimanyi nti lusobola okuba lire oba marathoni. Esobola okuba lire oba marathoni. Mulwana olutalo luno nga mukimanyi nti si lwaleero si lwankya si lwakwosa nkya wabula obudde bwonna azironga azimusigadde mulwana. Abaterebaani mu Afghanistani balwanyisizza omumerika emyaka aga. Nga balwanyisa omusajja akyasinza amaanyi. Akyasinza amaanyi. Omumerika. Emyaka aga. Omumerika yadduka yawunzika abadduseeko. Adduseeyo. Lwaki? Kubanga baasigala balwana. Bo baali bamanyi kye balwanirira. Kati gw'oyingira mu nsonga zino mbu mulwaneyo emyaka ebiri. Mulwaneyo emyezi kkumi. Mbu kati olwo emyaka esatu bwe giggwako mbu ngolo onafuye. Bitulemye. Bikulema bitya? Olutalo luno tululwana paka kuluggusa. Tuyina omusota mu nnyumba.
Wetuba tuwa galo jeba kama tu ino kukukuba. Must. Must. Olita jana kugama mbo sima njwe mbukola chino. Mbukati oro nechita kola. Mbukati oro. Tugenda kuruwana. Bulichige. Tugenda kuruwanyi samu seveni mpaka kuvako. Mpaka. Mpaka wavako. Mpaka. Oba njogira kona haba antuwano. Oba waliwa haba antegera haba mpuliliza. Oba waliwa haba tegera bie njogira. Kwa kumpuliliza chanja ulo no kutegera bie njogira na chocha anja ulo. Uyizo kumpuliliza. Nga nkwo gerera bulungi. Ngoga mabana ya ine dobozi liyegono. Chiseka. Nga ategwe bie uliliza. Na ye njagala opikinge. Luno lutaro. Opikinge point zenge zako kugamba. Osegede. Ii. Luno lutaro tuluruana paka kurugusa. Kati gwose kati. Mwenzo okuntu nulira wano nga mwemula dobozi liyegono. Mugamba bana ya yogera bulungi. Ali romantic. Osegera. Okategede. Museveni ayagala kuba malamu manyi. Ayagala munafuwe. Afuba nyo leta programu. Nga programu ye wajireta neta kola. Nge nafuya. Nabagamba na konti nechino machi tu parliament ye achiba letera. Yes. Buli wala gandi techikoze. Ngulaba wa message. Dia lulimu akola kwe motite. Ngati mwa. Temuina chimu akola. Entalo fe tugendo zimu tuwalida. Tugendo zimu letera. Tumutwalire ku lutalo. Nga fe tulumutwalira. Ate tubale lutalo luno nga tuchimanyi. Titululwana paka kugwa. Muna Uganda bonolwana lutalo luno nga uchimanyo inalulwana paka kugwa. Museveni ajja tuka asule na webi intu aduke. Kubanga tajja baluwa anyisa paka. Na ya rooza. Nti achia soboro bali imbani mudayo mutulo. Echu cha rooza. Arooza achia soboro bali imbani imbani mudamune mweba ka. Echu cha rooza. Na yebuli wa mumu weda kuna ategira nti. Ho! Banonewe na akola chite wali chiba jakola. Ajabisula waduke. Nkubolida. Nkubolida. Tumutwali ni kubia fi. Kurutalo uruwa fi. Ye. Mubudu uruwa fi. So sibi nebibi vino vyatuwa. Mwa atusulide chino. Nga ee. Tetukiriza. Tetukiriza. Oruwa mchino nga atusulida wechi. Ee. Tetukiriza. Tetukiriza. Oruwa mchino nga atusulida. Ee. Tetukiriza. Bulichimutu jachite reza nga tukutobu. Inza we guanga liya fi. Nina ugenjogerako na yoba na yogezanzeka. Boli chimu chigenda kutereira. Mugwanga liyafi. Boli chayo nonye tuja chiteleza. Gatuko tobu inza wegwanga liyafi. Ate tulikusua. Tugenda buku hata. Mufe mubino mbuwa natukola wati. Aba hatu ngaze. Tewali watu marida. Techiri yo. Echumu chijene mubongo wa mwe. Tewali yo watu marida. Engeri yo kaja asobolo kutumala. Mkwe kutaba na Uganda bonuba malau. Cha asobolo kola choka. Ukutumala. Na imu wabakule zino statement mbu, wana atukula wa hati haba atumazi. Wana atukula wa atumalida wa. Wa. Na kumuna yuga no manyicho ya gala. Wa wakumalida kare, mbulida wa. Mbu atukula wa hati, kasta tukiriza na atukula wa hati haba amazi. Teri yo wa amalida. Mkubulida. Kumuna yuga na wabu ukate kwewe yetaga. Tari kuyina. Toli kusaidie. Bionabi abala. Agamba senga ni inaba na Uganda. Mundu newe yalizi sude. Senga inaba na Uganda. Ye, chagulanyi ya kuza mchivalo. Ate chagulanyi ya gendo kuza mchivalo. Nga Museveni ya yunu unadda. Ye yunu unajori. Tocha asobola mwesiga. Tocha asobola mkidirizamu. Ni wana agama, ni wana kukanti kari kamumpe muka chansi ntereze. Nga vya dala ya gala tereza. Temujia kukiriza. Ate nga tetuina kukiriza. Obuyinza buwa fe. Ulina jana gata tujia kukiriza kuwa mtu buyinza. Ani ambu Musabi. Fetu wafu kamidekonti vambi mtu weku buyinza. Obuyinza mwabu wamba, mwabu wamba. Era tuluanyisa bantu batu wamba. Omuntu yenna alina okuwa obuyinza kugwanga lyo oyo alina okubanga yakuwamba buwambi. Batu proving a right ever. Second, ever batu wansonga lwaki tulina olwana. Lwaki gwanga eriryo. Muntu yalina okuwa obuyinza okukola ki. Kiringa nga wono zimbe nyumba yo. Olina nga yakuwa obuyinza dilo oyingira dilo ofuruma. Dilo webaka dilo otebaka. Tuchegera. Egwanga lya banansi bana Uganda. Kati oli bwayimirira na gasi jja kukuwa obuyinza. Abate alina okubanga yabuwamba. Osegede. Ababu wambi. Chitekeza na mba chimanyi tibaha wamba. By force. Shekede. Katichagula nyakuziza mchivalo atoli yeyo lulubala. Tuku gamba. Tukuba abantubo nabona. Abafe wa Museveni nebaja batu yingizemu. Kubanga Museveni feba ayagala. Ayagala abantu okudda mchivalo. Yensonga lwachi tukubaba na abayimbi. Abali kusaidie. Babereyo. Fetulu wanyisabamu kuata mundu. Feba nansi vana Uganda vanyini gwanga lya fe. Obo ntegea. Mpulida bulonji. Obane yogezanzika. Tuluanyisa. Bamu kuata mundu. Aba wambe guanga liyafe Uganda.
betulwanyisa. Kati omuntu yenna ateseza ne bamukwata mundu, aseka ne bamukwata mundu, aina deals ne bamukwata mundu, mukwano gwa bamukwata mundu, mumusindire wala. Mutekewo kye bayita olusalo salo. Kubanga Museveni wageza nafu na abantu enu. Okategede olutala abalukereya. Osegede yensonga lwacho omuntu yenna atwenyigamu. Omuntu yenna awamattuka ebbali. Tumugobera wala tumugamba genda. Genda totwenyigamu. Totwesembereza. Gwe tokyali wa muffe. Osegede ye gwogamba Museveni aine mundu. Boboga maje mundu ye Kamalabyonna. Lwaki yetaaga okugula baki batikitoka batikitoka bamba bakotte mundu kikaki. Sniper. Bubu gamba ja omusajja aine mundu ate bobane mundu ofuga kike kimusasuza ba tikitoka baina mundu mukomewo mukomewo muve mukuloba muve mukubasiriweza kike kisasuza bayimi bakute mundu kikati AK-47 uzi gani oba sniper rifle bakute ki bakute simu ngafe lwaki baba sasula obadde okimanyi nti bakwata sente ze bawa tikitoka nga n'omusirikale akute mundu tebazimuwa. Obo badito chimanyi. Obado chimanyi ntipakuwa ata sendi. Nibaziwa omoyimbi. Nga ne batari yani. Obanga habi unoga antik. Abasirikale chikumi. Tebazifuna angako. Nga zozo nizo. Ngoziba wadebo na. Luachi bazi sasulo omoyimbi rumu. Nibakuwa ata kawumbi. Nibakuwa waba. Nibakuwa ata bilioni makumi asatu. Nibaziwa saba yimbi. Luachi. Baina mundu chi. Naboba tende kebamaje. Luachi bakuwa ata bilioni chukumi atano mokaga. Za cooperative union. Nibaziwa bampuga. Bampuga bandamaje. Muchitegere kino ye mwe mwe bana Uganda mwe bebagala osigebe oboba wagiro bato bawagira kasito banga byokola biyamba bo boche chikulu tebafayo oboba wagiro bato bawagira kati togwa mu trap uno lutaro tewali we baluwangu bila mulekerawo gama mbo kino we chitulema Museveni abatu maze never muchije mu bigambo byamwe muchijene mu ndowoza zamwe Museveni taina watu malira. Echo mchiteke mbongo wa mwe. Ntitulu wano lutalo luno paka Museveni wagenda. Paka ukutere ze guanga liafe. In fact, tulu wana lutalo luno Museveni kugenda. Tulu wana lutalo luno paka guanga kutere ya. Segede, nabagambie, neimbabu lide vyari kuchi. Vyari we Zimbabwe. Mugabe ya wamba Mugabe. Nakati Zimbabwe tete redanga. Neimbabu lide vyari we Sudani. Eyo Sudani yeyo maamboke yeyo jemulaba. Sudani, Bashiri ya wamba Bashiri. Nakati Sudani tete deranga. Nenzi janga ambaku ulira. Burkina Faso. Muna maje ya wamba. Na yera na ye. Faini murunji. Na yero buhinza aganyo buzi za mubandu. Yasoka nabasabe miyake vili. Wejagu wako nabasabe tano. Katiba nabasajja. Bacha asoboro kujanga befulanti bawambi. Baba wambi. Ntiobabe bawambi. Era bali wamuna mweba na Uganda. Kumbe. Bagenda basi baka tambala kuda yomu tulo. Ateba na Uganda bangu kwebasa. Kasitamu na Uganda da yomu tulo. Goro manya chiko zechi. Yensonga lwachi tubeera wano ku media. Tubeera wano ku social media. Okukuku umanga tewebaka. Nga tubeera mutulo. Bine bintu byonaba mawu byebakola simanyi parliament. Simanyi bayisa bino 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 bino. Byonna gwe muna Uganda bosigalanga ogana. Tebiina mugaso gasia. Wabula baagala kikuteekamu mu mutima. Nti bakola kino baba bakumaze. Engeri yokka gye basobola okumala. Kukuta. Kubatta bana Uganda kubamalawo. Oba kutereeza byanfuna. Byanzijanjaba. Byabulimi. Byabulunzi. Infrastructure. Bana Uganda batukenga baga bano obuyinza. Nga asobola okujja. Nafuna omulimu ne waba wagwanga ki. Biki. Ate bibatasobola kukola. Arrogance yaabwe yebatuga. Arrogance yebayina. Obutaagaliza bwe bayina. Bwe bubajja mu buyinza. Nti gwe muna Uganda tebakwagaliza kubaako na kantu konna. Ate jukira bobato inako ina. Ujia kuruwano kufuna kubako ni chufuna. Ubo mfuna. Katiba fubanyo. Simi yange gize. Umpulida. Simi yange bade. Ya gala zikida. Kanjiteke koko kariba. Ubo mpulida. Ntigwe. Eva yegwe. Yegwe bulichi. Gwe Kamalabi yona. Muzine nsonga. Mubuli imbera yona. Yegwe. The moment. Wota andiko kwela bidanga. Nga. Wanaye. Ate kati nakola chinze. Nze nakachwa. Kadama. Muganda wange. Basa sulaba kadama buliru nako. Bade kusaidi ya Museveni. Beta agabantu. Bako labuli omwe bikorobero. Kati omuntu yenna yenna kugezako kunda kusaidi ya. Wibaina Musasula.
Ate sente tebaziina zigula bana Uganda bonna. Huba mukategeera. Tebaina sente zigula muna Uganda. Ate ffe wetuli buli kabalo ke babala tujja ne tugusa abantu kubanga luli eri baleetanga obubalo ne bubeebasa ne bafuba ne babeebasa bo ne bayisaawo ebyabwe kati saawa zino tuli ku media wano obwana buli kuno bulaba mu 7 bumulaba mu byenda ne bugamba ebyo byenda biba byenyola bwe biti alabika alowooza kino ne kajja oyu okakanaka ku byendowooza ye nkubuulira obwana buli ku social media wano platform buziina nti luli twalindanga CBS simanyi biki biki bajje batubuulire kati muna Uganda oina ne platform buli chola be kitufu oba buli chola be kichamu ojja no chogera ko nga tewetaga kusaba muntu yenna tewetaga kuchebitinga nam tewetaga kuchidesigninga wadde nam ojjanga gwe kadatako ah Yesu ngalachi bagala nakuterawo misoro musimanyi okubera ne social media obere no bakwanda ya basajja ba ye naye byonna ffe tumunayo tulabanga babikola ne tukaye mu bikole byonna eyo basubuze balinyise misala ndiye atuke kisera nga tasobola surviving awo nga basubuze misala emisolo tegirinye atuke kisera nga tasobola surviving awo nga tabye atuke kisera nga tasobola surviving awo nga tali denguzi kitegeeza buli lucha waliwo muna Uganda azukuka tikubanga kati sawa ziyo bannayuganda bamanya amazima naye okuzukuka bazukuka mpola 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 kijja tuke kisera bamutunule maaso bati babugabe naye gwe otugamba ki atenga chigenda kutuka chigenda kutuka patunule Museveni mumaso bamugambe gwego bitugamba ngani bwana ine bwanga lyafu otukatuka kisera nga ansa tazina nga inakuduka ate huyo siye mukadde ajja kusojja ko bwasojjeza nga jari pressure zimusi nkubulira luno lutalo tebayina chance na yewe webaka kino ekintu kitegeere waliwo abaagala ha yekolera music analyst nkulamusiza webaka n'ozibiriza bwoti kino ekintu waliwo abaagala okukikubbako bakitwale problemu eri emu kukwebaka tulo yensonga lwaki naffe abazuukusa tetuzibiriza oba oliawo nga yekolera akuteereddeyo oba oliawo nga kiseka yakuteereddeyo oba oliawo nga Navas oba oliawo nga Mosquito oba Robert tuli kuno tetukkiriza muna Uganda kwebaka yensonga lwaki bakuteerawo bivulu ku bivulu ne bagenda bakutega bivulu ku bivulu ne bakutega mwenge mwenge gwe ne bakulaga nti gwe nagwa layisi ne bakujjawo ku mwenge ne bakulaga nti ndi amasanyu mangi bakukipinga oli mu busibe webase osigede bakukipinga tofayo kubigenda maso gwegenda ku TikTok kyebali bakoze TikTok omanyo lutalo lwe twateeka ku TikTok okujiza mu banna Uganda kubanga TikTok yali etagetinze bavubuka bato kati abavubuka baberanga eyo nga babera mu kweyambula gwe wegendereze nnyo abawala babeyambula ku social media njagala obegendereze bonna nga bobala beyambula season ku season lwaki bijja season lero ne bakulaga ebitundu by'ekyama byono enkya ne bakulaga ebyoli n'oluddako ne bakulaga ebyoli bantu 10 oba basatu babana lumu theni nebisirika emyezi ngeye ne 5 theni mabadde mune bakulaga ebitundu by'ekyama byoli nga nebyo mulala bintu biri political aba bana bamukwata ne bamugamba katukuweyo milioni mukaga 10 hey gokate okate umwana naga milioni 10 milioni 2 ndiye ha umbange enda kugwe ulamu bugenda kuterera ina kana ke kasoma nga akola tya nga diversion baba jako baba keepinga mulimu byakisiru baba keepinga mwogera ku byakisiru ebyo biyamba Museveni kwebasa bantu osegedde gwe wegendereze lero waba wakatambi akobwerere akafulumye wagenda kubaawo obutambi obwerere obugendo fuluma ngaba bunawo babutano olaba batuka ne bakuba kigeri ekyana ekiwala emigo politinikolo na kitegeera luvanyuma nti biri politiko chi politinikolo ngendo laba ono mukyala muzata achi situ deno chisi tula achi tutte uwe chama la doza nyadiru yawe bama la dochiza nyisa diru nga nachote chimanyi bachi kube emigo yagala musajja wange olugiragira nga kibasulamu kawo butambi ejo je mizanyo jawe bagenda kutuka ekisera banonya we bakukwata obwongo yensonga lwaki waliwo bulaivu obumu bwenda bako ne bakomuledi abamu ne ngamba yi komuledi owenchuka chukobere ku kalaivu kakabata ositula abaana ositula abantu benchuka chuka abakwesiga bakugoberere obalekeyo mwe wakabata kabata gola bila dala state agent kabata bebamu kuba promoting ekintu kino nti osobola okukola live no sabiriza no funa
Yensonga lwachi buli kasero gendo buliro lyavuddeyo nkwadde milioni ta kwa byonna biri politiko bazimba basabiriza kati gwe nawe otoke kisera nokalaba nga platform yo inakuje yambisa kunonya bagenda bogenda kusabiriza ah byonna biri politiko bino Museveni watu wala nkuka ife tumubera mutwe tuga kati abantu abamu alinda Museveni yabajja mugamba ah Museveni tajja kujja Museveni atuma ye abako ne batuma namugaga gendo okoleboti abogera bwe bitigendo muweyo milioni kwezi gwolaba musajja kujja kati nalabye omuyimbi omuga agamba bamuwe mitwale esatu eja dola mitwale esatu eja dola ng'omuyimbi waimba ki nga baji kuwera kubwerere toina je waimba just kukuwa buwimbo liya simi wa muyimbi lo luyimba mitwale esatu eja dola milioni chikumi nguya ani azigama akola wa iyi ba government ye kuwa kati oluma lozi kuwa nga bakugamba ja kati kola boti ne boti ne boti ne boti gwena okolera Museveni ngolusi tomanyi Owoza mugagga wange simunyiza ye yampadde kumbe omugagga yatumiddwa mutume nze ngugaye bajjako okumba milioni atano nga baagala nsudiye munnamajomu mbomogoza abantu nze gundi oyo wakabi gundi oyo wakabi nakera kumusabula nagenda okuddayo nga bankubye deki block nakera musabula ngule nigo gaba oguza abantu mbo munnamaje mukubayi nabyayogera mukati ngende muguza abantu gundi wakabi gundi mulungi nyo gundi alina fe gundi alina fe baagala okutubaka ekintu kya fe baagala fe bana Uganda fe bana Uganda na yate tebasobola kubafuna kati bayina kweyambisa yekolera oba kiseka oba lumbuye oba ani yenna ajje abaguze ekintu kubanga mwe yekolera oba kiseka oba lumbuye oba tiktoka yenna yali mumwe kubanga mwe mumulabango wamwe ochegede obo oliawo nganzize bantandika kubaguza kintu nganamwe mugamba akisekka muna Uganda munaffe na tubona abona ebintu abiyogerako buli lunaku ekyagamba kitufu kumbe ngendo batundayo mutuke kisera nga byemukola byonna byonna bikolera ki biyamba bo bino byaddala bino si bibozi Museveni bwati bwakola oli ajja nakuwaana nakulaga nti okuba Museveni oli mulungi nnyo kyovola banze bojja nongamba nti bannaye onkubira Museveni nsimye Pompe tontuma. Kasito tandika nkolera kino gasia. Kasito tandika Tereza amuwan. Si Tereza. Tompa magezi. Jangu sima busigamba bugambisa nti yago lumba. Owoli wewo. Na yaji ya kuja. Akuwani lize. Akugambe wanu wama yongira. Katiate wano. Wagize kize wakatono. Katikuwa unyo. Katiate gina bichi bichi bichi. Kumbe. Aina we yaba dafu nilamu. Bwokuba tomanyi ndi Museveni ya akulachi. Ya kupika. Tonkubira. Obo mfuna. Museveni watu wa koti gobo olinze Museveni. Obo olinze ayogera lunyankole mbu yagenda okujja akugule. Akuwa akasente. Ajanga gwe. Gwomanyidde ddala. Nga n'olulimi alwogeranga nga boyina okwesiga. Kubanga mwina n'endowooza nti. Omutuufu alina kubeera ki? Alina kujja nga ayogeranga nga bw'omanyi. Omutuufu talina bw'ayogera. Talina njogera. Omutufu aba mutufu n'omukyamu mukyamu. Bangi basobola okujja ne boogera ng'abantu bewesiga. Mugenda ne mulowooza nti ange eggwanga lino kati oli wajjanga wa ggwanga lino kati oyo mutufu. N'owulira oli ng'akugamba nze Kawalya kati nga naawe otandika ate Kawalya yaŋŋambye kitegeeza Kawalya mutufu nga Kawalya atandika kwefuula mubi w'amagezi. Olina okuba n'obwongo obusengejja buli kikugambibwa. Otherwise ojja leeta ekintu Museveni gwe tulwanyisa sifala. Kano mukategeere. Si musiru. Akozesa nnyo obwongo n'okusinga emmundu ekyo nkibagamba akozesa obwongo bungi nnyo n'okusinga emmundu omusajja yakubuzaabuza n'akuleetera besigye n'olowooza besigye ali mu ggwanga alwanyisa Museveni myaka 25 nakati era tukunnyonnyolera tonnabuuka bulungi oyo Museveni n'akuleetera Sebaggala n'akuleetera Mau ne weesiga Mau n'omukwasa ne DP n'atuuka n'ayabuluzaamu DP n'agenda ne wa Museveni oyo Museveni n'akuleetera Mpuuga ne bajja ne bawambo bwakabaka n'akuleetera Mayiga. Oyo Mayiga yali draftsman wa muki wa Museveni. Yali draftsman wa Museveni mu regional tier. Eyokukyusa. Okukyusa akatikkiro ng'alondebwa muntu, ng'alondebwa bantu. Okategede nga bamukubako bukubi kalulu. Mayiga yali draftsman wa Museveni gwali mwaka ki? Gendo ononyereze gwali mwaka ki? Oyo Mayiga. Siyogera bya swaka banze. Abantu abamu bakola ebintu kati gwe n'olowooza nti akyuse oba bamukanze abantu baveerine missioni zaabwe Museveni tatikka muntu missioni ng'omuntu oyo yali amukubyeko Museveni tateeka muntu mu gavumenti ye
yali amukubye ko ngamukubira byaddala kubanga akimanyi ye yali mu government za banne nga minister of defense amanyi yakozesa obukodyo obwokulya government za banne munda agenda ogenda mu nsiko ngaayina abantu abagenda omulwanirako munda kati naawe amuyekere byaddala akuteeke mu government ye omulye munda abantu bonna be mulaba bateeka mu government nugamba nti yayise mawu namuwa obwa minisita simanyi yazise beti kamya bonna baali eno nga kabadi kino kitegeere bonna baba baali eno nga kabadi gwamukubye ebyaddala kufa kati omuntu akulimbye limbye bwatyo n'atandika n'akulowoozesa myaka ana olowooza bwotyo kati era gujja olowooza ebintu biri direct bwe biti tuzze tukubye omuyimbi otandika kutubuukira bwanti oba obutono mukube bino ebinene muganda wange omanyi olutalo lwe tulwana ggwe omanyi omusajja gwe tulwanyisa siifu oli atuula bwati n'akabala omanyi bano bakano kafuna kano tekafuna buli piki gy'okwata kaakulya laba nonoono buli pesa ly'okwata kaakulya gwe tuliko Kyagulanyi yabiyoolawo n'adduka nabyo nakati Museveni agoba Kyagulanyi yabuusa abantu amaaso Kyagulanyi gwe munnayuganda yakuzza mu kibalo yakuzza mu kibalo n'akukomyawo todda bino si byakuloba bino si byakuwa matuka erimbu leero nva kusiika chapati otandike kweyogeza oli ku chapati z'osiika wano MP waffe yakozeemuko ku nsobi naye tumuweeyo chance MP memba wa paalamenti buli memba wa paalamenti amanyi ekimu kyayisa abantu bw'olaba akola ekintu kyonna kyakoze ng'olaba kimu kyayisa abantu si misiteeke alina kyakifunamu ennene si basiru wadde mwe mubeereyo ne mulowooza nti mwe bageze ennyo gw'olaba n'ensobi yabatagiraba kyovula waffe tubatunulamu ne tugamba gundi oyo muyaaye tetuloba gundi oyo muyaaye tetuloba gundi oyo muyaaye tetuloba ffe tubagamba ti gundi oyo muyaaye tetuloba tetuzibiriza gundi oyo muyaaye gwe nodda mu bambi bino ebintu tebiri mu bambi Museveni bye yalwana nabo mu nsiko yabakubanga bokumbi wakulaba ng'olinga ava ku mulama kakumbi ku mutwe lwaki kiki yali alwanirira olowooza ekyali kiri waffe kuba balwana nabo obukumbi Uganda gwanga ddamba lye tulwanirira kyokka gw'ojjudde ekisa oli mu bambi oli asitudde ebintu ebigenda okutta ebigenda okusiraanya okubonyaabonya obulamu bwonna bwonna obutatereera gw'okulembeza bambi bambi alina gy'akutwala owooza bambi tumuleke y'ensonga lwaki tukuba abayimbi tetwagala muyimbi yenna akolera Museveni kudda mu bantu bonna balina kudda eri wamukwata mundu kubanga tukimanyi Museveni be yeetaaga be bantu era ono ekimusasuza ekimuguzisa bantu aba bamufollowinga abamwagala baba atagetinze kyokka gwe oli mu bambi akikulu kasajja kattu ke kasajja kattu ki ekyamuweesezza ssente nga kasajja kattu ayina oluganda ku Museveni gw'osobola ofuna omulimu wa Museveni nga ne Nalweyiso wuyo yagenda n'akonfesi nga n'akulaga nti ye munyalwanda Nalweyiso wadde erinnya owulira ly'abaganda bwe munaategeera olutalo luno lwe tulwana mugenda kutegeera tulina lulwana tutya okuluwangula omukyamu mugobere eri abeere eri twateekawo olusalosalo ffe tukuba abantu mikwano gyaffe abantu ffe betukuba nono mwe mubaagalireeyo ffe batukubira ne ku masimu ne batubuuzaanako abamu baba baagala nakutuwa ku ssente kutuguza kututunye tufune ku kyokunywa nganza bamukuba siina nakyakunywa mwanattu ng'oluusi ne simanyi nakyengenda kulya mwanattu osigedde naye munaye nembigaana ne ŋŋamba tojja kukola bwoti nga teri ansasudde yenna mwanattu kyokka gwe n'owamattuka eri n'olaba ng'ate olina kukakkanya nze mwanattu nga gw'olaba gw'omwagala ennyo mwanattu ng'olaba gw'omwagala ennyo omusajja yatuuka n'okuŋŋamba nzijaawo nti nkuleetere nga tokika kisaba oligino ne mugamba ojja nti ye ne mugagula Louis Vuitton ntiye yammeka eri mu miliyoni meka naye mmala okulaba missioni ebyengatto byonna saabirowooza nako kyokka gw'ali eyo gw'omuwa gw'owagira olabye munno avuddeyo agambe nti omanyi munnaye nti okusinziira ku pointi eno neno ntiye okusinziira ku pointi eno neno ntiye gundi oyo muyaaye ate muyaaye atya nfa mu bayimbi mwatuvumanga nga mugamba tuve ku bayimbi kati mulaba
Ne mundu weziri na echi inzo malamu waka kwa baba yimbi. Yensu ngalachi Museveni abanonya. Ulimu yimbi amwe gataka agaba huu. No yaze. Ulimu yimbi amwe gataka aga huu. No yaze. Kati huu ya ingi deneba tikitoka. Uli tikitoka amwe gataka aga huu. No yaze. Sare musare. Alieli apozi nga naba tikitoka agulaba ngo mukisa. Ne ye kubye bifana. Nito nkubida. Ne ye kubye bifana. Nisare musare. Muganda wa Museveni. Ye gombo kwe kubye bifana. Nineba tikitoka. Na imirida na apozi nga na machi. Ne nkobo goze. Na apozi nga ati. Halaba hai tufunye yobe tufunye. Tufunye. Baku nganya buku. Baku nganya buku nganya. Baku nganya buku nganya. Baga mbaka noyo ya kutubafunye. Choga mba bafunye ba mundu. Ubabe babulidwa ba ingira maji. We mugendo tegerero lutaro runo. Mujia kuchite gira. Ntimuli ba amanyi nyo. Era Museveni ni mwebe yetaga. Okutukirize bigendererwa bye. Mwate muli yao mwimi lidemoza. E mundu. Chitufe mundu ya muyambi. Ntie. Na ye mundu ya kasera. Na ye mwe mubula. We musumagira. Baso bolo bafuga. Ebisera byonna. Ngo muzungu bomulaba chakola kontinenti ya Afrika. Ntie basafi mubongo. Kati we walanga nyo mundu wakwe baso mubongo. Obo chisegera. Ero nabagambe sigenda kulwawo nnyo. Era ndoza mpita mungenze. Amwe balababa deko. Ndoza tunatudamu obancha. Obo lunako olulala lona. Na yenga. Message zino nkulu. Museveni tatutega. Lutalo. Fetulumuwe. Mubudo wafi. Sobuwe. Katagende. Respect. Shrine for the annual youth prayer day. We prayed the Holy Rosary during the holy month of May as Carmelites every Saturday. The Carmelites youth choir still animates the 5 p.m. mass every Sunday. We successfully conducted a liturgical quiz on 15th September 2024 and St. Andrew of Rudigo emerged as winners. As we are heading to our youth day, we had a roadmap. Those of you who have been seeing the flyer running here and there, we had some of the activities to do before we get to the youth day. And one of these activities was the liturgical quiz that was carried out on the 15th of September. And one of the sub-parish won because it was an inter-sub-parish liturgical quiz. We got two pairs of youth who received a sacrament of holy matrimony from St. John the Baptist and Our Lady of Fatima sub-parishes. Yes, we count this as an achievement because as the youth, we've got to really be in line. Matrimony is something that is so wonderful. We shall have delegates to the forthcoming Chibeho pilgrimage from 3rd to 6th of October 2024, organized by the Kampala Archdiocese. As you all know, the youths who are here, we are having a pilgrimage to Chibeho. So we are looking forward to getting there. And one of the gifts we decided to give out to the people that participated in the liturgical quiz, our own Sabavuka gave a gift to any lady who won in that liturgical quiz to go to Chibeho. So he will be paying for one lady who emerged as a winner in the liturgical quiz to go to Chibeho. The challenges in the faith or spiritual category. Most youth still have a negative attitude towards praying and participating in liturgical or religious programs. Challenge number two, most youth forgot catechism prayers. Like we always have these prayers and then you realize. Hello, Board of Trustees. Sibo, you are very much welcome. Thank you for the invitation and thank you for everything you are doing. Omutamizi wafe omukulu, Reverend Father Duncan Mark Mulyanti, Sebo webali nyo of Virginia Diocese, ati webali nyo omili yibande nunye nyo, webali nyo, webali lendala. Singa temunga njala wanwene mukubira mungalo. Ali kansanga wewe ngamba. Ati simu walize abagenyo wafawe, kwa nchikula kuruwa mbochi. Mwema antumie. Anjaka lukwaniza sub-priest wafe, executive yeye naenda itunde mtenje yoyo sasa Kristo weba inyo okukiriza
tugaza okujjawo n'olulero ate balijo betukolera nga abavubuka ate bayikubira olunaku lwa Yesu wa Kristu Dr. Aman Kauma. Ahora tu apoyo van a bajar.